Muli mutya baana bange ab'obuwala? N'ab'obulenzi mbalamusizza bannange, mwenna mbaagala kyenkanyi. Naye okusinga kino kikwata nnyo ku bakyala. Abakyala ffe bamaama, ffe tusookerwako ensonga z'abaana. Abakyala mbaleetedde ensonga eno ey'omulangira oba olukusa ensi. Abantu bangi naddala abakyala mumusigaza abaana waka nga temumanyi kwegamba, temumanyi kukebera baana, temumanyi kulabirira baana, naye nga gwe omuzaala. Oluusi wa butamanya, oluusi abamu oba nkyogere ntya, kankireke naye ndowooza mukitegedde. Ng'osanga maama kazaala mwana naye ng'alinga si yamuzaala, teyeefiirayo, okitegeera? Kaakati mbaleetedde akantu kano bannange, mukeberenga abaana. Omwana gwe olina omukebera, omwana munaazi, bw'oba omunaaza omwana olususu lubadde ki? Omwana ng'aliko obutulututu obutali bwa bulijjo, mulangira ebiseera ebisinga ajja nga tetumumanyi. Naye olina okuba ng'ofaayo ku mwana. Omwana mukebera amaaso, amaaso nga gamyuse, omwana ng'alina olunyiranyira, obubonero bw'omulangira. Omwana musiige omuzigo gw'endiga oba amasavu g'endiga, bw'oba ng'ogayina ago nago malungi nnyo mu nsonga eyo. Musiige omubiri gwonna, musiige omubiri gwonna. Obuntu obujjako era nga obubadde bujja nga bwesiisa, bujjako era nga buyiye, bujja kuvaayo. Era awo ojja okakasiza nti ddala mulangira. Aha, ekyokubiri, fumba mukene. Bw'oba olina omutulika kati nga bw'omukyalo omutulika gye giri, teekamu omutulika, toteekamu munnyo, teekamu omutulika, teekamu omuzigo omuganda, omwana muwaanywe. Omwenge omuganda nagwo gujjayo obuntu obwo kuba bubadde bujja bulemerayo. Ekikopo ky'omwenge omuganda muwaanyweko katono. Bw'oba nga tokitwala nnyo ng'ekikulu, liri ddagala, okitegeera? Muwaanyweko jasi katono nga ddagala, ate omale omusiigo omubiri gwonna. Obuntu obwo bujja kuyiwa bwonna buveeyo, okitegeera? Bujja kuyiwa bwonna buveeyo. Mu mpuroseesi eyo omwana tomunaaza, tomunaaza, muleke. Kuba olwo n'omuyiwako amazzi, obuntu obujja kwekanga obubadde bufuluma budde munda, ate bwe budda munda bujja kukola amabwa munda, awo oba oleese obuzibu. Okitegeera muganda wange? Tomuyiwaako mazzi, mujjanjabe, tomuyiwaako mazzi mpaka omwana oyo w'anaatereera. Ati singa olaba omuntu tayinza okukala, afune ekiwero, nyika mazzi, beera ng'omuyisaako eko mpola mpa, naye tomuyiwaako mazzi. Okitegeera? Ate mu nsonga eyo mulangira ngazze mu nnyumba, ebintu by'ekitanda tubyesonyiwa, ensonga z'obulimi n'obulunzi tuzeesonyiwa mu akaseera ako. Oyo omulangira takolagana bintu ebyo. Omwami va ku kitanda, sula wansi, mweyawule, temukola nsonga ezo. Ennyama teyingira mu nnyumba ng'omukulu yali mu nnyumba. Muwulidde baana bange? Omulangira oba mezozi ng'ayingidde mu nnyumba, omwana ng'alina mulangira, tasala masanganzira, tomusaza masanganzira ku muze ne waba muto ng'omusitula. Oba olina engendo z'otambulako nga tezeetaagisa nnyo, oba nga kufiirwa genda kuziika, ebyo byesonyiwe, kifiise, obeeraako okuuma omwana. Tomusaza masanganzira muzze eno muzze eri, ng'omuwuba omujje eno omujje eri, omujja mugana amaka, omuzza mugali, tekiba kirungi. Ekyokubiri, omwana oyo ng'afunye obulwadde obwo, omwana oyo oba ng'omuteekako eddagala liri netwayogerako, omwana muwe ebyokunywa, omwana n'omuwa ebyokunywa ate ebinyogoga si ebyokya. Kino nkiddamu, towa mwana byakunywa byokya, kubanga munda muli obuntu obwo mumuleetera omuliro. Aba ayina omuliro munda, olina omuwa bintu binyogoga nga bimunyogoza mu oki, omuliro guli temperature eri ebeera esibuse munda. Aba ayina temperature mu mubiri gwe ey'amaanyi, kati oba olina kunyogoza temperature eri eri munda, omubiri guba gwokya. Oba olina muwa binyogoga, tomuwa byokya. Mukitegedde baana bange? Omwana muwe ebinyogoga, ate muwe buli kadakiika. Mwaba juyise mukamula omuteeka wabeere ng'anywako ng'anywako, okitegeera? Mwebale kumpuliriza, mbaagala nnyo.